Batenga akoze ky'amaanyi nnyo okwabuluzaamu amaka ga brother we. Batenga alinga agamba nti ye timu byonoonese. She don't want peace, wabula always she want problems. Ye anyumirwa kulaba bakaaba, anyumirwa kulaba bayomba, tayina kintu kyonna kyanyumirwa nga bantu banne bali mu mirembe, wabula yabeerawo okutabula butabuzi na kwonoona bwonoonyi. Kakati ekimulumbizza agi ddala kye kiki? Amugambe nti munnange teweewaana, teweesuuta, omwami waayina omukyalo owookubiri era yawasizza. Jjukira nti babu abadde akutte bulungi mukazi we ng'amulimba bya mirimu, tuli ku mirimu, munnange kayite si yafuuka kayite si mu maka. Kakati nno ebintu Batenga abyonoonye. Batenga takomye okwo ne kusama mansa yabyonoona, n'amugamba nti oba ofumbafumba oba tofumba lekayo. Ate era n'agenda n'ewa babu n'amugamba nti omusajja omufirika yenna talina kudda wakaleeti, alina kudda ng'obudde bugenze, waakiri avuga avuga ku mmotoka n'atuuka leeti oba si kyo n'atuuka ewaka, yadde tewali kintu kyonna kyonna uba awaka kye bamukoze, n'abeera ng'abakuba. Ddala katubuuze Batenga ky'ayagala kyekiki oba kyayagaza babu kyekiki? Kuba toyinza kungamba nti otudde ne brother wo ne mubaako bye mwogera, nga mu butuufu brother wo tannakutumako nti genda ogambe mukazi wange bw'oti ne bw'oti, gwe n'osituka n'ogenda n'obimugamba. Nze n'ondaba tekyamazima Batenga yeeyagaliza yekka. Bw'akitaba akweyagaliza yekka nga ye talumwa ku banne kye bayitamu na mbeera gye bayitamu, Batenga ayina revenge gy'akola ewa brother we. Kuba tosobola kera kumakya mu butuufu no gena maka ga brother wo, ne wankubadde nti brother wo oyagala afune essanyu, naye ate ng'ebigambo byovaamu tewali kigenda gatta ku brother wo oba tewali kigenda kwongera ku brother wo, ku brother wo wabula okumutoolako obutoozi. Ekyamazima nti neegomba nnyo okulaba bawa Batenga ndabe mbeera kijamuyisa ddala. Ne Batenga ayina revenge ng'omusajja yamuyisa bubi, babu n'atamuyamba, babu n'amuwagira, n'asalawo n'agamba nti naye agenda komekere za amakage. Omanyi wabeerayo ebintu bingi lwaki abantu bakola ebintu, either omuntu asobola okubeerawo n'agamba nti gundi oyo yakola bwati ne bwati, naye nange ne bwe bunaabaddi ngenda ku revenginga, ngenda kukola ekintu bwekiti naye nga nkikola ye mu butamanya oba mu butategeera, n'asirika nenga ekintu kiri ku mutima. Kuba tosobola kungamba nti osobola okusituka n'olumba omukyala nga brother wo tategedde, takugambyeko n'omugamba ebigambo by'omanyi nti wala bigenda kukyankalanya amaka, bigenda kutabula amaka, bigenda kumulekanga bimukubye wala, wabula gwe n'obyogera n'omala n'osituka. Ate Batenga bw'aba alumbye omuntu ddala agendera ku Minsoni, ng'olabira ddala nti Minsoni eba emuleese, ebeera yakutabula, si yakutuula, si yakunyumya, wabula ekyo kyennyini ky'aba ajjiddeko ky'atandikirako era yo olukimala ng'atambula agenda nga tafuddeeyo. Osigadde olumizibwa, osigadde tolumiziddwa, osigadde okaaba, osigadde tokaaba, wabula ye kasita amala okulaba nti kyayogedde ekimuli ku mutima akikubyewo, Batenga atambula butambuzi. Naye njagala okubuuza ddala ddala, bw'obeera nga ggwe babu oyinza kukolera ki Batenga nga ye mwannyoko gw'olina? Kuba tubeera ne bannyinaffe oluusi bwe bati nga bo batabula butabuzi. Nze nno nali okusooka ngamba nti oba Batenga teyasiima mukyala namba bbiri, omanyi nakyo kibeerayo, wabeerayo bamulamu nga bo ttiimu ki, nga bo ttiimu mukyala mukulu, nga senga mwannyina awaza omukazi owookubiri asobola okwegatta ne mukyala mukulu ne balwanyisa omukazi owookubiri. Nze nga ndowooza nti osanga Batenga bw'anaddeewa agenda kumudifendinga, agenda kubeera nga wumba wumba kwegamba nga talina kibi kyonna kyagenda kumugamba oba kumwagaliza, nga mmanyi nti ondo Samansa gwapokera omugambo gw'atayagala abeere mu maka, gw'ayagala atambula akole ki, agende kwe kumugambanga nti oba ofumbafumba oba tofumba lekayo. Naye ate bw'oba olaba Batenga, mazima Batenga ye muntu atayagala mirembe, ye muntu atalumirirwa muntu ng'akaaba, ye muntu atalumirirwa nti gundi alumiziddwa. Kwegamba ye yeeyagalizanga ye bw'awulira bwe yeeyagaliza, ye kaayogera kyayogedde kiba kiwedde. Kuba teyandirumbye ani? Teyandirumbye agi? Agi bamulese maziga, bamulese akaaba, bamulese ayaayaana. Mu butuufu omanyi okukusuulako ekintu ng'obadde tokisuubira okusinziira ku mukwano agi gw'abadde alina eri babu. Babu abadde naye alina omukwano eri mukyala we, nga ne bw'aba agenda kusanga Samantha hamugamba munnange ngenda ku mirimu, anti kayite, sikwegamba ng'ateekawo
olukonko olw'okuba nti mukyala we tagezaako nakumanya nti oba ayina namukyala wakubiri kakate sawa ya leero batenga abyonoonye batenga abisabuludde batenga abirinyiridde kati osuubira kiki kyagenda okuzaako babu nze nekyamazima nti bwe mbeera babu nkugobera oba nkugoba na bugobi mu maka gange kubanga gine emirembe giganye ate kino kituwa ekyokuyiga nti mu butufu bw'obanga omusajja wenna ng'olina ebikukyankalanyizza eri mukyala wo ebintu ebimu bigwana mu byemalire nga temubibuuliddeko bafamire kuba ekyaleetera batenga okutandika okuyingirira ennyo amaka ga babu babu kusituka n'amubuulira embeera gy'ayitamu ne bakyala be kuba senga babu teyasituka genda gamba batenga simanya nafunye yakawala simanya bwe katiika kwegamba ng'alagira ddala nti Thamansa yali amulemesezza nga Thamansa alaga nti alina amanyi era batenga we yatandikira nga mugamba nti nze ntwalayo kaakati okuva olwo batenga yatandika okubeera nga atabula butabuzi ng'akyankalanya butankanyi era nkiwa nti olunaku babulo yasituka n'agenda n'agamba batenga nga bwe yafunye akakyala akokubiri yentandikwa yeekubeera nti babu kaakati emirembe gikola ki emirembe gimugwako babu agezezaako okulimba naye nsuubira nti babu byalimba tebikyasobola kujja senga ekintu kino omukazi akiwulidde ebbali yandibadde akibuusabuusa naye bw'aba ng'akiwulidde kuva mu batenga ate kiki ekigenda okuddako jjukira nti ye batenga ayina omuze nti asobola okukoma eyo ate n'akomawo nti babu ne bwaneegaana babu ne bwanaakola atya era batenga agenda kukoma gy'akomye eitha akomewo ayongere annyikize kuba ye kyasinga okwagala kwe kulaba nti ayogera amazima oba kwe kulaba nti amaka ga brother we tegalina mirembe tegalina ssanyu naye nga ddala kiki ekiba kikozesa ekintu ekifaanana bwe kiti ng'okimanyi nti brother wange ayina omukyala oba ayina abakyala kiki ekiba kikutwala ewa nnamba emu omubuulira ebya nnamba bbiri ate oveeyo ogende ewa nnamba bbiri omubuulira ebya nnamba emu kuno nno kwe bayita okutabula kwe bayita okukyankalanya naye ddala mu butuufu olowooza batenga agenda kukomekkereza atya agenda kukomekkerera wakuba naye yennyini tumusuubira okuba ng'ayina omwami gwe tumanyi obulungi oba gwe tusuubira wamala ddala wamala yayisa bubi batenga babu n'atafaayo n'asalawo n'agamba nange amaka ga babu njagabuluzaamu ddala olowooza kiki batenga kyavaako okubeera nga ayabuluzaamu amaka ga bulaza we kiki kyavaako okubeera ng'alinnyirira amaka ga bulaza we agabuliddwa emirembe kuba kaakati nze ndabira ddala nga bwe bituuse amaka go gamaze okwabuluzibwamu gamaze okubulwa emirembe ate ng'era batenga tagenda kugagatta ate nga yagabuluzaamu olowooza babu agenda kuzzaako ki oluvannyuma lw'okuba nti bamaze okumutegeera kimu kyakubiri nti n'omukazi yennyini gwe bamutegedde ate muganda wa Agi lwakuba nti Agi tannaba kutegeera nti ate omukazi owookubiri muganda we.